ya bia namba leero kiteeke waka manye yo bikisi zange bbiri ndyokonywa Robert. Chichi. Chichi. Oli musanyufu. Obala sente. Robert. Sente ozijjeewa. Bawo naawe. Ate bino bijjo mumpisa munyowa n'amaaso. Nji yanze Robert. Naye okujjako obuyayi bw'otandise kati. Nga Robert wakoze mulimu ki? Era nga wagujjeewa. Omanyi omunda amulowooza nze sitegeera. Mbeerawo okuzunga buzunzi. Kumbe ndi mugezi ntegeera nze Robina. Akati n'olaba ate Robina sooke nkuweko kino ekinyaanya. Nze siri wa mutima mubi. Nga ggwe. Robert. Genda ofune ky'oli. Nze sisobola kukwata ssente zo. Mbuulira amazima mulimu ki ddala Robert gwe wafunye gwe. Ate kuzimba buzimbi mutima abantu butaagaliza nkuwadde ssente kukwata. Gwe genda olye. Ndaba wano oli mu kwewunza oyagala kutunda ttaka oyagala kukola biki. Bwe ndya ssente zo nga watunze ettaka lya taata wange. Nze nkwate ssente nange ongambe saakuwaako. Nedda. Robert, nze sisobola kulya ssente yo. Nze siina geeryamu lukwe nga ndaba. Naye ddala mu butuufu Robert mulimu ki gwe wakoze. Tumuchoka musajja tabirawo n'ayiiya. Twagamba bwe yagambe nga nkusabiriza buli ddakiika mbe ku maviivi go oswadde. Toyina mulimu gwe wafunye. Togulina gye wajje mulimu kufuna ezo zonna ssente. Nange nakiyodde. Laba. Nze sisobola kukwata ssente zo. Omuzizi azimbya ttwe ate nze nkufaako. Necha nabadde okyalina eri namba yo kaya kavubuka katusayire eri wansi. Nyaga kanditeeko kureti yagondya bbiya. Kureti? Kale n'omuwulira nga asiriwala. Nze eby'omwenge gwe binkwatako. Nange. Ye nedda ogenda gugula oguleete wano ewaka. Hito bina nawe vaawo. Kyogamba kipya nnyo. Wano nsiiba ngunywa naawe okimanyi. Kati wano wafuulawo bbaala. Munyaga njiteeko wali mu kisenge kyange endala ebeere wali mu ddiiro nga buli sayidi mba nsikayo we mba njagalidde. Naye nze ontamye mu butuufu wansala. Kale wansala. Bw'eba loosi erya kwa 100%. Abantu abategeevu banywirako kebbiya ewaka ne bakakkanya ku birowoozo. Amabaalo gamanyi goonoona ekitegeera nekitaffe wano yaddanga ewaka ku wiikendi nga nywirako akabiya kewaka tobijjukira. Wamulabako ng'aleeta kureti z'osaba. Wabula nkubuulire toddangamu okumbuulira oyo kasasiro wo ow'omwenge. Woba tompe nnamba bireke sikanja gyenoonyeza mu ssimu yange muna. Mwenoonyeza osiriwala. Ye njiwuliza ne kanyama. Ennyama ndeete njikye oba nsike. Nze Robert sigenda kulya ssente zo. Nze tonteeka mu pulogulaamu za nnyama simanyi ezo eza ssente zo siziriimu Robert. Nekirala mbadde nina ne gyendaga nsiriwalirako. Ewa ne muganda oba oyize watwala gyani? Dali manyi mukama byakolera abana ne baba banene. Nedda mukama byakolera. John! Mwana wange mukama nkoledde olunaku nagamba nze emikisa gyange. Dali manyi mukama bakolera ebinene baba bakulu. Okitegeera gyenveeyo. Mama nyama nze kyatuuseeko leero mukama yakimanyi. Nkugambye nagamba ebyange tambula nabyo. Mukama akinkoledde. Mukama ankoledde olunaku. Chichi Mukama bakolera ebinene baba banene. Soko gyewe engato ezo ozinongoseze. Dali manyi mukama bakolera ebirungi baba banene. Mukama kato gwe zuukuka layo muganda wo kyali. Gwe bakabiki zuukuka mwana wa kitange. baba ate kikinga oli musanyu. Ondaba
katandika butandisi nkugambye oli wano nsaliza na sente mpaako katandika butandisi ate ezo ozijjeeyo kama nkoledde olunaku maama nnyabo eyo obwedda gye nzuŋŋanira soka olabekoko mukama nkoledde olunaku baba mpa ku ssente nno kati onkonkoonya bukokoonya Rita ojja kuzirya naye nalukenge kaliwa nalukenge nzise obutamaawo kabubeddi ayina okirabako kino ngenda mulinda paka nalukenge bulijjo ampita mukadde maama eyo gye nva nsanze omuzungu atandaba nti ndina mukadde wangi naye nsuubira kaakeeyita akato terinayinza zikawa wadde eyo gye nva kulya omukuto gundi bubya ntonda awembwegeti leeta ennyama sigibalekera leeta mwana wa kitange olukenge bulijjo kammanyira kampita omukadde Areno. Avanza. Mzee, gwabadde atazeeko. Lasitayo. Soko gyosaleko wano mwana mzee atazeeko ne kanso sibitegeera. Mbadde nyina kyendaga naawe. Mwana, soko veeyo ttaano, soko veeyo. Kanso, kikyate mwana. Sebo kansala. Wangi? Bano basajja benkuyitidde. Baŋŋamba bakubanja. Era mbabanja kati emyezi 6. Njagala obasasulire oba obasasule bansasule. Mwe basebo. Muli mutya? Ize kanso. Ize Kakati mumanja ki? ako kali kawani mullo. Olaba muzeyi yagenda n'atutalako wano mwana nga titulina kyakwogera. Yaman. Kati engeri gye wali watuliramu wali ntogenda baako obusajja bw'otugattaganyamu wali kati naye tumuliiramu wano ntogenda tuwa amajja. Yaman. Wanaagenda okugwerako nga watutemera dda. Kati ffe tumutemere kwezi ez'omuziki. Kati ne mutandika otambula nga mugenda mu nswaza nga bo mu manja. Mwatugambye mutya wano? Temwatugambye nti mubanja kansala. Mwana kaddemu Mwana kano kamode mwana kano kamode sibite. Era kanto yatinza okuleeta obuzibu. Muzeyi talina buzibu. Muno ddemu gwatambula naye. Ono. Kansala, bano bennyini bagambye bakubanja. Temwagamba nti nno mumubanja. Baby si bwe bagamba. Bagamba. Kati lwaki mwegaana? Kati tukole bwe tute. Muzeyi, obabanja emyezi emeka? Emyezi 6. Sente za muzeyi mugenda zimuwadde. Kanto olaba ekituufu kale amajja tewali bulungi mwana. Mukola mulimu ki? Just tuyitamuko ma state olusi kale ne tulaba ku biduuka bya TV ebyo ne tubanyagululamu. Neggwe fala biki byoyogera? Olaba kanto hamono fala tubeera mu bubeezi muno ne tupowa kati natweyiya mpola we batuwaayo wali eri akaziki ne tukakuba kati ne tubaamu ono fala ali wano mbutunyagulula. Ate tunyagulula mbadde zibadde ensobi ebadde ensobi rasita mulo. Kanso owulira bano bave mu nyumba yaffe baby. Bakive? Kuba tebalina ssente. Kakati mukaga mingi. Bwe muba mugjeeko ebyo mugaabye mukola ebyokuyimba kola biki? Mulimu ki omulala gwe mukola ogusobola ovaamu ssente ne musasula enju ya muzeeyi? Mirimu mwana tewali ya buswazi. Kama Katonda. Ono musajja kati olwagi
agenze mu loogi yawa ddala simanyi kyojagaza yakakomawo ku makya kati ate mbwali atambudde agenze alazeewa mukama katonda nemmala mukwatako bwenti mu ngalo zange 5 nja mujjanjaba kikyawujja ekyo nja mujjanjaba nga takwata obutuufu nemmala kukwatako mu ngalo zange 5 bwenti ojjako akasa nja kujjanjaba ngenda kujjanjaba bw'ava ewaka alina kudda ku woofiisi taliiko woofiisi kiddale kanso nemmala nkukwatako bulungi bwenti okwata kale nja kunoonya ne wabunaabawa kyetuba tukola muzeeyi mukimanyi mufulume ate kanso webale muyingire mu nyumba mufulumye buli kyammwe muve mu nyumba yaffe kuba temulinawe mugenda kujja ssente kale olaba kanso bw'oba olinayo mwana bwe tutobola wali okukola tugenda gatagana naye tuli bafaani b'omwana mulo kati bwe mbafunira omulimu musobola okukola mwana ali kanto olaba ekyo tetubadde twagala mwana okitegeera muzeeyi tugenda kubanga tukuwa akajja kanto atuliriddewo kati bwe kiba bwe kityo muzeeyi bano senga basobola okukola kuba kiba kirungi ne bw'obamu ebyo ebyokuyimba abantu baba tebannakwagala n'obaako ekirala kyokola ki kanto ekyokuba abantu tebatwagala kijjeewo abantu batutegeera era eyo yonna yonna gye tuyita batukubira engalo bagamba bo baserebu kati mwana kanto tuwe ekyokukola naye mwana tojoganya nti tebatutegeera batumatira kale muzeeyi bano kyetugenda okukola nze nja kulaba bwe tukola ki bwe mbayambako basasulira kasente buli mwezi bakuwa sente mmeka bampa emitwalo 15 bw'ogattagattamu emyezi 6 ziba sente mmeka ye mitwalo 9 olaba kazende mwana eto sente nyingi mwana twakugamba otusalyeko ku majja wagaana sooka otunula ennyumba bweri mwana twagamba ogirongoosa wagaana kayumba mwana kali wano tekali muleegi munda kayiika enfuufu omusenyu gwonna guli wansi ate nene ennyumba tugenda kugyongeza ate bagamba basalireko tugyongeze naye mwana oyasamanumudde mwana lasita leka kwasana mukazi wange oyo yagenda okusekeza obuyinza muzeeyi oyo mumulaba byayogera ono mukyala we kitegedde ekitiibwa enkyanze nvaawo oyo n'asigalawo nga yababanja mukitegedde mufune ku mpisa bantu baboogerera temulina mpisa abantu mubaddamu bwe mutyo ate ekirala nga munywa enjaga mwana ako kawanyi kanto mwana fete tunywa njaga mwana okakata nagambye oyatama mwana sekisemana yabadde kyona kati ebyo tubireke kyetugenda okukola muzeeyi tugende twogere tulabe kasente ako bwe nakikwasaganya muyingire tulujja kulaba kulagana bakazi mwana